ekibuzo mwatuka keguru obate mwatuka nyonyola abantu yani saba zonto ne bazonto banne emabegaka obasinkanye ku genosale oweka peka naba wayo kasente naye ekyo tebanna bakyogerako abantu abasinga batula babulabi mukubo nga tutambula tebamanya biki byetusanga makubo omuntu asanga besije nga atambula n'agamba nti obesije akolera Museveni nga tamanyi biki ebibaawo nga bamutadde mu kamoto kanga bamutwala oyinza okwekanga nga bw'atuulamu nga bamuwa ejjesiike oba oyinza okwekanga nga bw'atuulamu nga bamuteekako ekiso ku ggulu oba nga bamupiisulira kati ya gaasi byonna byonna y'aba abimanyi eggulu natuuka watuuka eggulu natuuka olugambo olutuufu wagende eggulu eggulu natuuka okay eggulu natuuka eggulu natuuka entuuka yeyinza okuba enzibu y'okunnyonnyola kyekibadde kiddako nti nga tumaze okukkiriza nti ebigambo ebyogeddwa eggulu watuuka watuuka otya eggulu mubulireko ne ku bantu nti mwasinkanye genosale n'abawaayo olukaaga ngamba obukadde mumubulireko temwegaana bwe mufunanga ssente temukwata mu ngeri ya kimugunyu ne musirika ate ne mubeera ku balala nga mubaleekaanira olukaaga luliwa olukaaga lwe mwatunzeemu channel y'enkadde ndufaanana dini yatugamba akatambi k'embanku anti no nakalaba ekisooka dini yesimanyi jajja information ye junior aina gwajijjako junior yasooka ku bbiri baba wa bbiri bbiri nadda n'empulira y'ataano n'empulira y'ekikumi waliyo n'ekikumi mu ataano ne zibeeraawo bwe zityo ne zikoma awo dini najja n'ashuutinga n'ayambuka mu lukaaga n'atugamba eziriwani alukaaga bani abali eggulu waga kunoonya omu kwomu nsobola nsobola ebibuzo byenkubuuza ensi erina wali interview ya Dr. T gyenalabye yabamenye nga bwe yabamenye abalala sibamanyi naye bwe yamenye nange be nalimanyieko ngaani anti Jennifer muyitana anti ggwe Anti Jennifer, Dr. T, Senki, n'omwami omulala. Baaliyo. Kijja kitya okubeera ng'abantu abo baaliyo bakola ku mikutu egy'amawulire bayisaamu eggaali ku buli ke balabye ne kitwala ate junior ataaliyo okutubbirako. Nga naye waliwo yamubbira. Simanyi kyekitegeeza. Kuggwe we waliyo kale nga mutuuse ggwe. Simanyi kyekitegeeza. Bayinza okuba bankwatirwa ekisa. Bayinza okuba bankwatirwa ekisa. In one way or another. One. Ekyokubiri, biyinza okuba baalaba nga tebibakwatako. Simanyi, sijja kulimba nti mmanyi lwaki. Mukuteebereza kw'okwangu. Kuba kye mmanyi olumutuuka eggulu mu ngeri yonna gye mwagenda. Amaaso n'ogaba simba wamanya kaweddemu naawe kansooke kubuuza kino manyi kigenda ku sparking era debate endala obuzibu ki kugenda ggulu gw'omusango kuba byenkubuuza obirabyeko gw'omusango ku intaneti olaba kusalira gwaki bansalira gwa kulya ssente si gwa kugenda ggulu abasinga bendaba bansalira gwa kulya ssente si kugenda ggulu era abyo byo ndikkiriya bulungi nkugamba nti eggulu nagenda natuukayo mmanyi nayo siryanga ku ssente abantu be boogerako ne mbagumiikiriza paka we baavuddeyo ne bagamba mwaliyo kati awo ne nkonfaminga nti mwalidde kuba mwaliyo waffe tumanyi buli agenda eggulu kati zanero okubeerayo kwaffe si kwa jjo nti kwakuusa ggulo si kwa ggulo okuva we twavaayo twakola ebbanga erisussa mu wiikisi ebbiri
Eh nga tukola. Bulungi. Eh bulungi. Nga ne group tena ya ukanamu. Nga mutya atema atema. Ah ne group tena ya ukanamu. Mm. Abagamba ti group ya ukanye mbalimba. Teka mu bizonto comedy yao. Bizonto comedy. Gwama tulaba ku the final channel. Chezo ko kusaba subscribing ku bizonto comedy mpya. Oteke mu oandike ku eyo buze. Ono nono ngate balabika. Awo tuba tutegeza ya baya ukanye. Yes. Kigambo kwa ukana kirala. Era mirundi je twawukanye ogirabye. Butwa ukana ne Dr. T. Dr. T yavayo mu kamera na gamba nze nja ukanye ne bazonto. Naffe ne tujja twawukanye ne bazonto. Butwa damu kwa ukana ogwo kubiri. Gwo omukuba akola interview za asoka. Nga basajja bagamba fe tukutte lya fe. Wafunye yani ajja na gamba tukutte kubo lya fe. Bale kawachi aswamamu. Bale kana wali na kati chiche ku gamba ntirinda ko baje. Tewanda bawo muntu agamba nti twaya ukanye. Tewali Chikambo kwa ukana chilala. Era mbitunulira bwenti ngo muntu atadde ko muntu ku video ye kubanga yagale tambule na gamba bizonto bya ukanye chano evuddewo tebiliyo ne chano yavawo chano yavawo yavawo etya si esoso kuvawo chano nyingi zizenga zivawo chano nyingi zizenga zivawo abamu ne bazinonya ne bazifuna abale ne bazinonya ne zibulira ddala nange olwale ron chaine sobi nti nja kujifuna Echankozesezza nga sinna gifuna kugamba nti nno nyinza okulinda n'etwala ebbanga ddene ng'abantu boogera gwe toyanukula nga sikola nze by the way mekanizimu ya bizonto ey'okulwana entalo za mwalidde teri mu kujja kunnyonnyola saalidde nalidde emirundi gyonna gyonna gye batuliyisizza si gwe gusoose guno twalyako ebisatu ewa baabitugamba mutwabirya mu State House Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Enteke bulungi. Atenga ne bei yazo. Esubu kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-4-M Oba 0705-9-9-3 Tufuna ku WhatsApp Plus 9-3-3-6-8-8-5-9 Nana Hub Mouthwash Lye dagale tufu Ye nega kasamu kuja jabendwa deza amanyo Amanyo kwa kuruma Bosa ye chocha Obeji nyogo kaka sanyalala Bosa nyo vamoru sayi sayi Obo gai zaru darumu Senyesa nana Na iwe gende rezaba fere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yakakasibwa National Drug Authority A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze haji yasin kiza omusomwe dua nkola kumisango bulali abana gwa yali mu kuzala abonabona anonyeza obufumbo n'obutambula mu mirundi jonna akabyo bwavu ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemali omukisa yagende bulayo kola toina mirembe toina milimu nsangi bwa lugalambu kubejinja osobola kukuba kunamba ezo aliye wala osobola uita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikulinyo focus 360 the final channel kuoli olunako olwalero ngawe mwansabye ti ebintu byawonye ebintu byatawanyemu nakolwajjo nabadde n'entambi netukuba VAR oluvannyuma lw'embozi ennyingi ezayitingana ku bizonto bizonto nkuze nabyo bizonto nkuze nabyo era sibiri wala nnyo mukulu sebo Boza kubakulaba abalabi ba the final channel focus 360 focus 360 mwebale kubera yo mwebale kuwagira mugana ngono yali munaku omukubyeke mfufu era kati wali alumikako we akolera ko sitanga ogenda mu byo kubumyo ne bakuwa ne mirengo jya era nange we ngamba nawe te wali bulungi bali ubinjo kutukako norecho Mwewa nyuma bali dala okutugobera ate bafani be bamu abali wazanero bojo kusange wange bojo kusange wa Simon bokuga barotatinga bwe kiri Almontawa Enterprises Uganda Limited banafe ba real estate business mugwanga Uganda basange wa Nansana bakugamba goberera nyu enamba yesimu eyo milioni 10 echapa kifulumira manyago
togula takalia kuota bichinti ya haa. Milioni kumi, paka kuchikumi mu, na mayumba real estate, bibaku wasi. Ate, nana habo, mouth wash, boni baku gamba anti, akamwa. Bebasawo bako, amanyo, ganye nyera, amanyo gaguba, gano gakuluma biwuka, borie chocha, breath yosi nunji. Kwa lisa nana habo mouth wash, ngayi walabi akalangao, obengo sobolo kubira angadala. Ebyomu kamwa, obisoti inga. Namba isimu jirabe, na walie bweru, osobolo kubira wano omuntu ne baka kuweleza. Obomuntu oluganda wano akagula wano, ne kajja. Ate hajia sini chiza, yena kugamba ngo, inebizu webye nja uro, mkubireko, abenga kusomera kudua ya sini chizoyo namba ya simu hiyo nayo jirabe jikubeko buli kizibu choina osobola mukubira wali wabantu Katonda be yawa amanyi kabasobola kuyamba mu ngeri emu oba endala onako olwa lero simanyi obanze ndi kechi kya obono omukulu yali kechi kya tubera wetu ti wike solo kugwa kwate tuwerabye luhachi zate we buli wengu teka mu kamera yange jiba jawunye kategori kechi kya Zanero, chino kanchikugambe kati. Abantu babiri. Omu yegwe, omuleka kalamu. Saimo, yambe ranga kumpi. Kubanga yaliko mulugendo lwa enga antani. Yali muwe wa magezi mulungi. Na katira wemfude chinsomo za mkubira. Netuogira. Na etali kumpi inga ategwe. Neka kalamu. Bwetuwali. Toi nalo sobala kumusaba interview. Nesijikuwa. Tenalo sora nga njagala kogera ku kino ne ganti sijja nebuza buza newe mbanga amda chinsomozeza mbanga enda kujja naye newe nava mu nnyonyi nga njagala kunyumiza ku bizibye naita eranda ali nawe chochitofu onako olwa lero ebigambo si birungi eri mwe babizonto abantu bayine ebuzo bibebuza atenga ansa zirina kuva mugwe gwo omuntu omukulu ne giant zonto ekisoka twakubye VAR ngiraga eguru mwatu najirabye ne Frank Antambi ngeguru mwatu kalaini yabakwata mwaita muno olubuto ne bigere mwena ekibuzo mwatu kake guru obate mwatuka kirungi ogamenti yabade VAR lwaki nkugamenti no tosola kunsaba interview ne sikuwa kubanga nkuwadde wakati w'ebizibu byaffe okubaawo paka olwaleero nkakasa nti okimanyi nti nkimanyi nti essimu ezinza okuba zinkubidde nga zinsaba interview eno nyingi kituufu naye sibawadde lwa nsonga nti ebiseera ebimu omuntu byayitamu abimanya bw'omu okitegedde n'otuuka ekiseera ng'ogamba nti kino kankiyitemu nga bwe nakiyitamu nzekka abantu abasinga batulaba bulabi mu kkubo nga tutambula tebamanya biki bye tusanga mu makubo omuntu asanga besigye ng'atambula n'agamba nti obesigye akolera Museveni nga tamanyi biki ebibaawo nga bamutadde mu kamotoka nga bamutwala oyinza okwekanga nga bw'atuulamu nga bamuwa ejjesiike oba oyinza okwekanga nga bw'atuulamu nga bamuteekako ekiso ku gulu oba nga bamupiisulira kati ya gaasi byonna byonna y'aba abimanyi eggulu natuuka Watuka. Eguru natuka. Olugambo lutufu wagende guru. Eguru natuka. Okay. Eguru natuka. Mm. Eguru natuka. Entuka. Ye inzo kubenzi buyo kunyo nyola. Chichibade chidako. Tingatumazo kilizanti. Eligambe vyo gedua. Eguru watuka. Watuka oti eguru. Wetu wale guru. Baku tuwale guru. Tuinabe tuwa ulid. Ndi baku tuwale na kumpingu gwene. Giant zone. Ekikulu kiri bwe kiti. Wano we tuli buli muntu alina version. Okitegedde? Omuntu yekka yekka ayinza okuwa version ne munenya. Senga njiwulira nga nfu. Ye muntu nga yaliyo. Okitegedde? Omuntu bw'abanga yaliyo. N'akuwa version ne njiraba nga atudde ne Zanero n'akuwa nga nfu. Munyiigira. Kubanga mmanyi nti yaliyo era yalaba. Kati oyo bw'ajja n'akubuulira ekintu nga kikontana ne kye mmanyi ne kye nnayitamu. Munyiigira ataaliyo si munenya. Asobola okuba nga alina gye yabijja nga wanjawulo era sikera nkonca ne ŋŋamba nti Junior lwaki anjogerako bw'ati ne bw'ati. Kubanga Junior teyaliyo.
kati omuntu eyamuwa version yeyo yamanyiche yali agenderera okitegedde naye nga nja kugamba nti nagenda otya naliyo otya ekisukawo sina kyenyinza kugamba naye gwe manya nti natuuka manyina yo bulungi mwagenda bameka babiri in fact olugenda lwaffe lulimu babiri nze ne Giant Zondo lwe lugenda era oli wagamba nti nno nalaba bizonto nga bisukka mu babiri aba akulimba okitegedde baali babiri naye engenda yaffe mbadde nsaba ompa omukisa nneme gyogerako lwa nsonga emu nti mutabani wa yani Nedrick oli taata Nedrick ebizibu byonna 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 ebikwolekera bikosa nnyo Nedrick okusinga bwe bikosa nze okitegedde abantu abamu bwe tubalaba tubafuula property yaffe naye nga balina obulamu bwabwe obulala nga senga aba ayita mu kimunyigiriza ate gwe obaka nga weebase ng'olya onywa ne mukyala w'omuyina okitegedde naye nga omukuumi wa Bobi Wine gwe baakutte leero gyali kyaliko takimanyi nze nayogerako ne yeekolera nga tannaba kuva wano ne mugamba yeeko struggle tugirimu naye ebiddako bw'oba bwe kibanga bye tuwulira bituufu bw'otagwambala oba bw'otafuna magezi gakujja wano ebiddako byonna byonna ffe tujja kusigala nga tukwogerako baamuleese mu kkooti tebannamuleeta oba tutunule nnyo wali mu kamera awezezza emyaka emeka ng'afudde nga wafa okitegedde so eŋŋenda yange ebyaliyo n'envaayo yange sijagamba yange yaffe nsiyagala kubyogerako nnyo nsonyiwa naye mmanyi with time mujja kujja mubimanya waliwo yatugambye baabatwalira ku mpingu oyo yabadde akazannyo kato yabadde tiyamale ow'enkima muto wange kati weewuunye okuva eggulu tiyamale namulabako wamulabayo eggulu namulabako eggulu okuva lwe navaayo soogerangako naye nazzeemu okwogerako naye wano ng'agenda wa kasuku yankubira naŋŋamba musajja oli otya ng'aseeka nnyo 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 nemugaa gye ndi nanga ŋŋenda n'oku intavyu ku kuba ne mugamba kuba koye be konze kuba nga mwepankapanka nava ku ssimu ne mukubira ne mugamba mbadde nsaba onnyambe onkolere kimu tompaayiriza kye namugamba nga byonna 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 binkolere naye tompaayiriza naŋŋamba sijja kukuwaayiriza nagenda okuddamu nga ndaba intavyu baani abaali eggulu waga kunoonya omu kwomu nsobola nsobola ebibuuzo byenkubuuza ensi erina wali intavyu ya Dr. T gye nalabye yabamenye nga bwe yabamenye abalala sibamanyi naye be yamenye nange be nali mmanyiiko ngaani anti Jennifer muyitana anti ggwe nze si anti Jennifer Dr. T Senki n'omwami omulala baaliyo kijja kitya okubeera ng'abantu abo baaliyo bakola ku mikutu egy'amawulire bayisaamu eggaali ku buli ke balabye ne kitwala ate juniya ataaliyo okutubbirako nga naye waliwo eyamubbirakosimanyi kyekitegeeza kugwewe waliiyo kale nga mutuuse bayinza oba bankwatirwa ekisa bayinza oba bankwatirwa ekisa in one way or another one ekyokubiri biyinza okuba baalaba nga tebibakwatako simanyi sijja kulimba nti mmanyi lwaki mu kuteebereza kw'okwangu kuba kye mmanyi olumutuuka eggulu mu ngeri yonna gye mwagenda amaaso n'ogaba simba wamanya kaweddemu naawe kansooke kubuuza
kino manyi kigenda ku sparking era debate endala obuzibu ki kugenda guru go musango kuba byenkubuzo birabyeko go musango ku internet olaba kusalira gwa bansalira gwa kulya sente si gwa kugenda guru abasinga benda bansalira gwa kulya sente si kugenda guru era byo ndi kiriya bulungi nkugamba nti guru nagenda natuukayo manyi nayo siryanga ku sente nche sente tugenda ki ebyo bibiri byanjawulo omusango banvunana gwenda babasinga producer kulya tukoze tutya kulya abasinga benda babanvunana kulya eh tebanvuna abogera ku kugenda era ko bawunzika kuzze mukola ki mukulya kulya otherwise senga bayina obo kakafu ntigubatu eti igundi yagende guru na atafuna yo abo bandi badde baliokko obo lyawo bwendowooza ensonga lwaki nkivaamu kiri kye nkugamba nti nno saagala kidiskasingako wagenda otya watuuka otya wakolayo ki bakugamba ki wafunayo ki saagala byogerako mbirekaawo wabula okulya tusooke tusemberemu emabega nze sikolagana na musana kunjokya nze ekyo nkikugambye leero natosobola okwekaa nga jja nti zonto bona omutuzaamu kamera ajja kugamba sirina kyakwogera lwaki kubanga tetuteekeddwa kuba na kyakwogera byabaweddeko nga tebinnakuggwako mulimu waliwo nno enkola eri wano gye saagala kulumiriza nze omwana yagingambira kireka bwe batwala ekireka guli omulundi mpozi wamma baakutwalako n'ekireka netugamba furibizondo ensinga ebalwanirira lwaki ku mulundi guno temwawanika ntiki nti batuliddewo over okusinziira tiyamale bye yannyonnyodde netyamale bw'anaatuuka walina okunnyonnyolera ani ananyonnyolerawo lwaki yayogedde bw'atyo okitegedde ogwo si gwange sigugwo sinnamutumako mugamba nti genda ogambe bw'oti ne bw'oti kati byonna byayogedde y'amanyi era osobola n'okutuuka erunaku n'ofuna Jennifer n'omutunzaamu kamera n'agamba nti sibimanyi terujja kutuuka terujja kutuuka wange terusobola kutuuka so buli muntu waali walabira enjuba neki n'omusana n'omusana ebiseera bisinga kyembadde gamba nti bwetwali ekireka wano omuvubuka yangamba nti basobola okukunona wano bulungi ne bakutwala waggulu wali olabawo nti ne bakuzza nga tosobola kutambula naye nga bakututa otambula naye nga toliiko bbwa nga tosobola kulumiriza muntu nti gundi yankoze bw'ati okitegedde kati bw'oyita mu bulamu bwe butyo oba ogudde ku kizibu nti togenda kulumiriza muntu nti gundi yankola bw'ati nga n'okumulumiriza olumu kikuleetera ebizibu kati ng'olina kusirika nabadde nkubuuzizza wali emabega ekifaananyi ng'otuusa eggulu bali bakusangayo obasangayo zanero batyamale mukama wange mbadde nsaba onzikirize tukireka ekyo tetusobola kukireka kasi tootegedde nagenda eggulu ekibadde kisinga okukutawaanya nga gw'ogamba tasobola kubanga yagenda mbutuufu nagenda kati nagenda natuuka we nawulidde zintavyu ez'enjawulo ne nkakasa nti wagenda nga temuli yange nga temuli yiyo ndaba junior agamba wagenda tyamale n'akonfaminga wagenda ebigambo ne tubiwulira nga bwe babiwulira ngamba nedda omusajja ono nina omukisa ogumulaba at least mu wiiki kizibu okumalako ennaku essatu n'osanga nawe enkolera naye nga bamaze okunnyonnyola bali bonna gundi yaliyo tyamale yaliyo senkubuga yaliyo n'oli omukyala yaliyo nze we nawulira junior nadda ku tv yange omunnyo gw'ensi nga nkakasa bukakasa woba waliyo wano wewali amazima gajja kuvaayo we navaayo ne ntulako eno okubukedde ndabe kyekigenda mu maaso nga ŋŋamba bano baba baatuuka eyebeera wiini balina obbalangirira nti Madrid efunye Mbappe okitegeera nga siwulirayo kanyego era okunoonya onnyonnyole namaze kulaba tyamale ŋŋamba ki ekyasirisa bali bonna ki ekyali eggulu gwe ky'olowooza ekiyinza okuba nga kyasirisa abantu abo ebbanga lyonna nga junior yannyonnyola nawuliddeko biseruka something like baseruka nga
mbo ye yahulira junior oloza ali bachi basirika baso lokuba abankwatirwa kisa kye nkugambye mulimo omuntu gola banoga anti yadde osola okunsanga ko lumunga nziba nga nzibye eddala nga ndi mukubba notankuba story lwaki noga musajja oyo wabidde wabidde kibadde kiyetaka kibadde kisusse Nawe muli noga noga anti si amawulire ngagala naye no sigenda gikola musajja kamuleka be kitegedde kizuko kwagwe mutima mwe bansangira nga wali ogenze kubba no chengamba nga endaba jibanda bamu nga yagandi mazima tetuganye okujje no kwajja naye nzija yuno tumuleke Yenzi janga si aba promoter kugenda. Kuoli wagamba ndo musajja bamulese mu mbere eyo ti amaleji ya yogera. Nane no tonsima. Ndeka. Ne bakusonyiwa. Ndeka, ndeka, ndeka. Kyempakanya kiri kimu. Kyekyo kugamba nti nagenda neyo ndya sente nga ntunda struggle n'ebirala. Nze ndi wa struggle. Nze ndi wa struggle. Sisobola kera nkya kugamba nti ekijiiko kifuuse ekitiiyo. Era ekyo kyo nkisobola okifiirako. Ekyo kyo. Ogenda sanga akaseera kazibu. Otumatiza kuba oganya okuddamu ebintu. Fenna fenna tumanyi omuntu ava e Kampala n'akwata ku lw'eggulu. Kati mbulirayo soko mpeeyo ebyokulabirako by'abantu abaagenda nga ba struggle. Eggulu. Oba ne bamitinga mulala yenna. Bali ba promote. Bede zaliro kati deruka. Bagende gulu twawulira tebaddamu kutegeka bivulu bya mukulu. Aha. Lwaki tebaddamu? Simanyi. Kakitegeza nange bwe ngendayo bwe mba ngendedde mu mutima gwe bagenderamu siddamu kukola ki? Kola bizonto. Eh? Toddamu ku preachinga njiri ya struggle. Kyano nagirabye yakomyewo. Oba watandise mpya. Watandise mpya. Mpya. Wendi. Era byenteekako bye nnali nkola tunalabira ku bikolwa byamu byobo nnindirako ndabe olukaaga luliwa eh? Olukaaga lwe mwatunzeemu channel y'enkadde ndufaanana dini yatugamba akatambika embanku kukira anti no nakalaba ekisooka dini yesi manager ja information ye junior aina gwajijjako junior yasooka ku bbiri baba wa bbiri bbiri nadda n'empulira ya ataano n'empulira y'ekikumi waliyo n'ekikumi mu ataano nezibeera awo bwe zityo nezikoma awo dini najja n'ashuutinga n'ayambuka mu lukaaga n'atugamba olukaaga tubatunuulire nnyo mugenda kukyusa kuwaaka tunula nakakulabira ennaku bbiri waaka tannakyuka naye kyana enkadde teriiwo nze nawulirako nti bagibbye era ninasyo ze nakola ne ŋŋamba kyano ya bizonto yabbiddwa so ŋŋenda okulaba ng'ate tekyalabika ne ŋŋamba oba olukaaga lwe kyekibanja kye mwatunda nga oli aguze aguze abuze n'ebiriko byonna kuba badde bubaka ebadde nga bayibuli ya struggle Okay. Nga olukaaga luno baalubawa. Ndindako. Baabawa ku ssente eggulu. Ezaaki? Tugamba eggulu tebafuna wadde ekikumi. Rasta. Nakolayo mulimu ki ogunsasuza ssente? Abantu bano ze boogera basi. Kakati nkugamba abantu kye batamanyi nti Senga baali bamanya abantu be tumiitinga buli kiseera. Ndoza babanga buli gotumiitinga ali aliko ebivumo. Senga tetukyalina bwe tuli. Tumiitinza abantu mu bulungi ne mu bubi. N'obeerawo oli n'akuyita ng'ogenze ku kirala n'osibira mu bakulu. Okitegedde? Tosobola kubeerawo ng'olinga ffe bwe tubadde oba nga bwe tuli. Ng'abakulu tebakulaba. Tumiitingiddwa emirundi n'emirundi guno si gwe mulundi ogusoose so betumiitinze era omuntu agamba nti nno senga oyogerako n'abasirikale abakuuma awo
ku Prime Minister's office. Eh? Bali batula byekonga tuyitawo kugenda mu bakulu eyo. Nanyogera nabo mbagambe. Kugambye ndi singa. Bali batula byekonga tuyitawo kugenda mu bakulu eyo. Era nga biri awo bwe bityo. Okitegedde? Waliwo ko owa boda ayinza okujalaga ati abona bampitako ko nga bali mu mmotoka eya green. Nga giwunye. Katubeerawo bwe tutyo naye n'oluvaamu nga tuyenda gwogenda dunyumiza nti no lwabadde bwe luti. Nodda n'otandikira we wakomye kubanga defensi yo eri ku ebyo. Defensi yo eri ku biki? Ku ebyo by'oba okola. Nero. Defensi yo yonna eri ku by'okola ku kyano eno. Lw'omalaokeera enkya n'ogandi kakati mbivuddemu mbuulira njiri. Le bajja okujja bakubuuze be wakyaza nga tomanyi nakumanya nti baaliko obuzibu. Okitegedde? Kati y'ensonga lwaki nti ojja kumbuuza nti bw'obanga bulijjo omitinga abakulu lwaki okyabikola nti senga nalekeraawo oba oliawo senga siriiwo. Nze nali nkubiddeko abantu babiri essimu. Nakubirako Kyagulanyi essimu. President. Nga mwebuuzaako nga akatengo kansusse. Ye yangamba ekyo ekintu. N'angamba nti lw'oli sirika n'osirika bw'oti bwekye ebizibu byo bigenda okusituka byonna. Mirembe gigenda okuggwako lw'ojja okunyigibwa. Ekyo ne nkitegeera. Nemanya nti embeera yonna nna gye mpitamu kye mmanyi sirina kusirika. Owookubiri namukubidde luno wano nga kyana ebuze wano. Nasirikidde bwe nti ne noonya omuntu ayinza okumpa amagezi n'ambula ne nkubira lumbuye. Ne mugamba papa nkole ntya? Bwe mmanyi kyogerera kinamuyisa bubi ansonyiwe. N'angamba ekisooka sooka omanye obuzibu bwo buli ludda wa. Naye bw'osirika bw'oti kaweddemu. Ne nsirika ne mbeerawo. Nze nabadde nkyali nze nga nkyanoonya ddi lwe nfuna kyano. Nga nkyagiwatanya mpambana noonya abakugu nkoze kino nkoze kiri noonya kyano mpaka lwenalabye nti kino kye nkoze kino ebbanga lye mmaze nga noonya kyano isooka abantu tebandaba omugambo gutokomoka nina kudda kkola kwe kuyiiya nfune kyano endala nzire nkole bye tuyitamu nero abantu tebabimanyi. Abantu batulaba tuzze mu kamera wano kkola. Nakulaba ng'omuyitako mu mmotoka ogenda. N'omuntu tamanyi nti ne bw'oyimirira awantu ng'opaakinga. Toyagala paakinga watali muntu nti nviiramu wano. Kati tebabimanyi. Ate sibanenya butabimanya. Kubanga obulamu bwabwe bwe batambulizaamu life bulala ku bwange. Nti nze olunaku lwe nakeera enkya ne neerangirira nti nvuddeyo kwogera bwenti ne bwenti lwe neereetera ebizibu era biyinza okuba tebigenda kuggwa nkya ate nga si byangu byakuvaamu leero. Yes, era nze omuntu yenna n'agamba nti nze nnina ebizibu njiggibwa munnange sisooka muwakanya nze abantu bawakanya nti akulamu tebamunoonya. Nze nakiwulira ng'abantu bawakana naye nze ku mutima nga ngamba owange kisoboka tomanya ng'akoze eki. Kyonna kyonna kye bamunoonyeza yakimanyi. Akira amasobola amunoonyeza sumbuusa. Naye etali sumbuusa. Yakimanyi asobola okuba. Mugenda okumanya nti omusajja kye yayogera nga kyalinga kituufu. Nga giwunyidde ddala. Ne mumanya nti ee. Ikyuli yajjanga mu kamera wano n'ayogera n'agamba munkubira obusimusimu nga tulowooza ddala lye. So kati gwe ky'oba omanya nti ku ssaawa zino tewakyali budde bwakujja banona ebizonto nga bwe baabinona ogwasooka. Nakye mbalenda okukubuuza. Baakaba banona emirundi ng'ebiri. Ng'ensi yonna emanya nti babatwala. Ebyo tebikyaliwo. Lwaki ku mulundi guno baabatutte mukama. Ebyo tebikyaliwo. Ate ne batwalako babiri gulupu n'esigalanga emirundi. Tewali risk taking. Tewakyali bintu bya kutekinga risk. Ekyo kiteeke mu mutwe gwo leero. Nti ku ssaawa zino omuntu atunulamu n'anoonyawo
tewacha asobola kuvayo kati sawa zino kwata chagula nyinga ebamukwata luli ngebamukwata kwatanga nti bamukwati deruka bamuyodde bayinzo kwate bacha asobola chikola ezo risk tezi cha asobola gera maso wabula luli abantu ebekala kasanga nga babakola batya Ngaba kubati ya gasi. Ngaba kubati ya gasi. Nibaba kubemboko, nibaduka, nibagende. Aha, nibaduka, nibagende eka. Lero siwe bakola. Lero, mweka lakasa, nimoche bipira vya mwe, ngamulimu wa kamera. Anasula, na anasula, na anasula. Na kuata video. Nibatu wala. Ngateba kuteyo nogu. Nanti obaba bujulizi wa kutu wala mkote. Ngateba kuteyo nogu. Nibaja, nibatu ula, nibataniko kwa analyzinga. Aluwe ya badasingo kumamu. Ndiyono mfubu komu wamfu. Yani. Neba muzuminga, neba mumanya, neba jakulujisawa musamfu. Mshitegede, neba mujamoyo, neba mutuwala. Neba mutuwala, neba mulaga katambi, nti kuno manyeko ba meka. Mshitegede, na yogira ya abasatu. Beba polisa wetula wavira ni kamera. Yesemo. Abalaba indati ya gasi. Jamuli jo manyeba kunganya ujulizi wa kutuwala. Na yogira ya abasatu. Ba yogira ya abasatu. Nga katituwa none, nga naboba banona, nga baba tuwala, nga baba tereka. Temu manya, muoza chimu. Nero ba munona wano olumu nokubate mumanyi olusi musajja tuna muuru ba munonye musanvu ngensi yebase okitegedde nga mumubera nga mugaba yaddawa oba yaddawa na yao mu kitundu awo baba baba tegedda ababa abali bekala kasa naye nti nero ba mutwala na batwala ni Julius nani ne Tracy kati echi kitegeeza eyo fuse evuddemu enone eri ya drone yo Kati eria sasa mazanga. Tiwa wei bila ini bizote kwa kidwa. Techa asoboka. Nti alo mtu wakua maulire. No chachala. Bantu nebaji kuma muka kalira ho. Free bizondo. Ogeno mfayongo liwa ama nyinga wakupise mupisi. Kati oruwa lero. Abandi badewa gamba free bizondo. Beba kuma bizondo. Mwishitegira. Kati wei ya ngambi. Kati meka nizimwe yebe koze. Olaba tukuba owe bitani. Ateba na aboru kaga. Aboru kaga. No wakuba paka kuli na bubi. Na ye. Honestly. Nzengontute. No mporu kaga. Kubanga. Entuwa la yon na yon na jibaba kututemu. Baba kuoru kaga. Ovayo gambe ya kari. Ne waba kubi emu kumpi. Ok. Mpisi no weziba za aru kaga. Kari kari ko. Nandi badde nkola ku YouTube lero. Nga ndidde olukaaga nga nzije wano okunoonya views ezimpe emmiliyoni emu omwezi. Lwaki nono oluka lwaki nzije wano? Kibaamu kizibu mu okufuna. Toba na nsonga. Siba na nsonga enziza wano nga nina olukaaga lwange wali mba nfaaki. So life eyina kutambula butambuzi. Ngokiriza buli muntu akuinterpreting nga bwayagala buli muntu afune kyalowooza nti kyalina okwogera ne content abula muntu n'afuna kyatandikirako najja naye nga tebamanyi life muntu gy'ayitamu oli ayinza okwebuuza nti bwe mbanga ddala byali bibi nga wonnyonnyola entwala gye baba batwalamu mu ababiri ate bali ababiri abalala Fimero Zonto ne Shani Lwaji mfocho bako atibu wake naku. Ate na oba anyize ni baba vako buvi. Kuba tuwabida bieda. Baku gambi enti tuanyize. Aneda. Teba nanga bako kwa sinayogira kona abo. Na ye tulaba wemaze mokola. Fimero Zonto tetumulaba. Neshani tetumuli lao mwujita kukami. Yes. Kakati. Erina agamba. Bizonto so sente zivya ukanyiza. Echo. Era wano mugwanga wano telicha ukanyiza bantu nga sente. Tunakakasa tutianti si sente ngate mwaya ukanyi. Shani ne Fimero Zonto bantu abakulu abatali mu bizonto nti balimu lwampaka okitegedde era tebakeerangako nkya ne bawandiika nti ffe tuvudde mu bizonto okitegedde naye naffe lwakugubya bugubya mitwe twandibadde tetukola oba oli awo kati akatengo k'omuntu kawuka ku k'omulala basobola okutufu butula wano ekino ekitufu butula netuuka eri nero n'ogamba nti nze siridda ku Nature's Wild nze nenga nze nja kuddayo era bamanyi enkola yange sitera kwogera wenkolera siyagalira ddala era mbadde mbawulira ngawali kuki kakati okujjako nga Fimero Zonto azze oba Shani
na yogere chiche na ye Justin waliwe mbera jobera mu nolula no government guno omuliro gwaka wano kasoke ngudde bali guche buguna acha nadda bwe nabanga mfunya amanya aganywera winyweredde nanywerera awo sisubira ndi femero zonta ampalana ate nange simu walana era simu nenya nti lwaki tokola okitegedde wabula asobola bubezi kubanga embeera gye tukoleddemu mu kiseera kino kye tulimu nga itasobola gikonteyininga amasoso okwawukana ababizonto mwakawukana emirundi esatu nakyoka nkikubuuze mu Uganda muno wakalaba mu groups mmeka zogamba nti gurupu gundi ebaddewo emyaka n'emyaka nga tefuna ups and downs mpaayo bbiri nkubuuza ebibuuzo by'abantu anti nange nenkubuuza babuuze bawandiika nze mpaayo bayinza okugamba madrata and chiko baana baffe weri mukono babaddewo ebbanga okuva webali eyo erimu abantu aba babiri ne baba wakategorizinga groups tebagibalanga group bagibalanga duo nga duo gurupu gyojja okwogerako kati eriwo ojja kwogera kwa moti amarula famiry n'olwaleero bweri ebyayo oyinza okwekaa byo tebijja buzi okitegedde kati gurupu nga gurupu giyimirizaawo okwata omwaka okwate n'ogwokubiri kizibu lwa nsonga nti bafaani abo bakola ensobi nti bwe bajja nga bawaana janti zonto oli wakabi nnyo oli wakabi nnyo janti zonto naye ng'akiwulira nti ndi wakabi nnyo ng'atandika ommera ogenda okwekanga nga takyaliwo kazonto akatobe bakawaanawaanako nga kaganze kati nsobola okukola ekyange byebyonoona groups kitegeeza nti eno gurupu yaffe okubanga eyimiriddewo okutuusa olwaleero kikulu kinene nti ebeerawo neddamu n'esituka n'etambula neddamu n'esituka n'etambula si kintu kya muzannyo gwekitunuulidde ku mbeera ya mirimu mwe tukolera embeera mirimu mwe tukolera nzibu dimandi zizikyuka omuntu atuuka ekiseera n'atunulira life gy'akoleramu nga yagisuubira naye nga tali redde kugigumira kati kano kazonto kano akato twaliwoko ne batugambako nti essaawa eno nno babanona ngako kawulira kyamaanyi kagendeko mu drooni yange yaga layira batutwala nga yawulira kyanjawulo nga femero zonto bwe bakyogera femero zonto akwata ku mutwe naga maama abaana bange okitegedde nga jati zonto yagaga kubanga yakiyitamukko kati life egenda etambula bwetyo lwe baatukwata ogwasookera ddala shani eyali kameramaani tubadde tukimukuba n'olwali yadduka n'ajjako amasimu ne laputopu gy'akozesa editing oba n'agikwekawa okitegedde kati life bwetyo nti buli muntu ana w'abeera ng'amanyi nti kino nkisobola kino sikisobola embeera eno gye muyiseemu abantu nga bwe bawandiika bizonto mwalidde temwalidde kati mwe mukozeeko ku bitambiro nga mugamba abantu abaalidde kuba nedini yagambye temubeerengaeyo ne muvuma abantu nemuleekaanira nammwe mujje munnyonnyole butya bwe mwalidde kati muwulidde nti gwogamba temunnalya aba abavuma bagamba mwalidde oyinza jja analayizinga otya era tekuwadde emukka okuddako emabega ku bigere nti nammwe muyinza okuba mubadde muyisaamu eggaali abantu abataalya ekisooka buli muntu ayina obuvunaanyizibwa ku ndowooza ye abantu abo bonna buli omu n'endowooza zaabwe batuufu kubanga bwe batyo bwe balaba ebintu byabwe sirina muntu n'omu gwe nnenya kyenjo bagamba kiri kimu nti sirinaako ku bonna abo gwe nkolera ku kino kye tukola nze nga nze janti zonto nga janti zonto n'omulala yenayenna akola kyetukola yeekolera yekka kulaba nti uganda ekyuka ku lulwe kati oyo anyiize mutuufu anyiige naye nze bwe ndya ate olukwe mba ndweriddemu okusinga bwe ndulya mu ye
nze nkolera nze kitegeeza bwe ndya nga sigenda kukola ekyo kye nsuubirwamu mba neeriddemu olukwenze nga sinnalulya mwoyo okitegedde nina obulumi bwe nalabye bambi bantu bakugamba wabaliddemu olukwe bulijjo tokolera bantu tubadde tumanyiwe mwogera ku malwaliro ebitambiro anti kuba basanze mukola ekitambiro ekyabannabyabufuzi bwetulabiriranga zanero singa mbadde nina eddwaliro erimpa facilities zonna zonna nga bwe nzaagala nga bwe ŋŋenda mu buli kintu nkisangayo nga maama wange bw'alwala mutwala najjanjabwa nga ssente weeziri nga bwe mba ŋŋenda wa maama wange enguudo nnungi ng'ebibi biri mbalala nga ibe batalina bujjanjabi omuntu yandimbuuzizza ofa ki n'ensi ekinnyombya nti nze nange nze sisobola kugula mafuta ne nteekawo ne ngajjuza awaawo okitegedde kyekinnyombya neeyombera kati ŋŋenda okuyomba nga waliyo omulala gwe kikwatako n'agamba nti anwaniridde okitegedde saaba teyantumye njagala fani omu aveeyo aŋŋambe nti nakutuma onjogerere kino tewali kitegeeza bwe tuba ffe tutuula wansi ne twesalirawo ki kye twogera tuba twetumye nga twerwanirira ffe ku lwaffe nti ffe kitukosezza kubanga bwe mba njogera bwe ntyo waliyo omulago batabbangako ttaka nene njogera ku ttaka eribbibwa nga waliyo ababbiddwako nessaawa eno abakubwa nga waliyo n'ababbiddwako nga kati essaawa embooko etokota bo ne bagamba omusajja atwogeredde omusajja atwogeredde naye nga tebantumye okitegedde kati oyo waddemba okugamba nti saaba zino tatulwanirira era sikimujjaako naye era nkimujjukiza ne mugamba naye tewantumye onfunye kati ekyenjawulo ekiri ku gundi akolera ani nze byenkola mbikola nga byange ŋŋenda okwekanga nga bikwatiddemu abalala nti bw'oba onkuba omubbi bw'ajja n'anziba ne nnwana naye mu nnyumba ne mmutema omutwe ne nguggyako mba neerwanako kutaasa bulamu bwange naye be yabba edda ne baabadde planning okubbaekigamba omusajja atutaasizza omusajja atutaasizza ogubbi atulwaniridde ku gubbi naye nga ogubbi ngubbye senga kubadde gubba wa mulala wandibadde oba weebase nandibadde obulyawo neebase kati kyekyenjawulo nti ffe wano tewaliiwo yakeera nkya n'atugamba nti mwegatte ku struggle n'atusasula kitegeeza twajja buzi olw'obulumi bwaffe ebbanga lye tumazeeko tebasobola kubanga tebatuyitangako okutuwa ssente tewali yali tewali bwe baba nti bawa abatatwenkana maanyi ne babawa kati ate ffe olowooza kyandibadde kiki ekibagaana okutunoonya ffe naye tetwagala tetwagala kitegeeza nti omuntu oyo agamba nti namuliddemu olukwe munakuwavu olw'okuba alowooza nti sigenda kuddamu kwogera ku bimuluma kyokka ate ekyandibadde kisinga okuba eky'amaanyi nti oyo ye yennyininnyini naye afune waayogerera njogere nga naye ayogera amaloboozi ge gatte gawere naye nze bwe mwogerera ate nga yadderi ng'atuula nga gakasabizo nto byogedde kati nze bwe giwunya giwunyira nze ate nga yannenya nti lwaki gimpunyidde okitegedde nkutegeera kyekyo kye tuyitamu essimu gyakozesa okommenting yennyininnyiniesobola okukwatayo akatambi ng'ayomba ng'anenya nga yeemulugunya nga bwe nkola kubanga naffe bye tukozesa si bya bbeeyi okitegedde senga oyooyooyo akozesa essimu okkomentinga ng'avuma saabazonto senga naye akozesa essimu eyo naye n'abaako akatambi kaakwata uganda neekeera ng'ejjudde obutambi nga tiktok buli lwogibikula bwoti teriikaazi n'azambe nga yonnayonnayonna eyogera ekintu kimu bannange tukooye kino ekyo kinene kiba kijja tukolera amakulu manene naye gwe bwoba oli eyo nga gwogamba saabazonto n'ebizonto bajja kwogera gwe n'okola challenge y'amazina maganda nga kyenkozesezza naawe kyennyini kyokozesa okukola ebibyo oba mukyamu bwe ŋŋamba nti sikkiriziganya naawe ku nsonga eyo kuba ffe tugamba abantu mutuwagire subscribe biki mutuwagire mutuwaama kuba katonda emikisa agigaba mu njawulo yes gwe asobola okukuwa eddoboozi kuba ebintu by'okola si bya muntu ataasoma tusobola okuba ffe n'ebizibu tubiraba but the way you write and pen down gift eyo katonda gye yakuuba n'okusomako tekusobola kubanga kwenkana na buli omu buli muntu nga waliwo asobola okubiwandiika
obate na ayitawo nnyo zanero obate nsonga ye netatuuka kyogamba talent yo katonda gye yakuwa yagala gye kozako buli muntu ku nsiku na ina talent omusajja ajja ye yajja akubambwa kiboko ajiita najyo wenywa kiboko nywi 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 oyo namulabi oba yafulanda aha oyo na ye wali yakubambwa Yeko leo yangambe chigambo. Yangama ntibuli muntu wali wabaluwa ni larumbuye. Oba wairiza wairize. Oba yogera anonyeleza anonyeleze. Oya labisi zao. Yena aga ntibuwe mbang zize kufuma. Nja kubavuma buvumi. Anayimba imbe. No webi tambida wandike. Buli muntu waina talent. Eraso lojiko ze sobubwe. Neboja. Nga vyo zize kutontoma bitontome. Nga nabibu ye murugunya. Alozi ya simatovu joy. Abiline bitontome. Ebyemulugunya era naye akozesa wetukozesa wano ajja mu kamera bwati n'akola kyakoze asobola okujja nga ye anoonyereza n'aleeta facts era naye bw'azireeta azireete tuzirabe tugendere ku ebyo ne bw'oba oyagala kino kiringa nga bwe mukkakkana ku nte agifumisa akati mu nnyindo agisunya obusunyi agirinnyeko waggulu ajirumie omuzungu kyagamba how do you eat an elephant aha piece by piece tosobola kumiranjo yes nayo so gisalake tv mpola mpola gobogama tino nze nina talent ewandike ebintu ebyo sitegeza nze babindekere boba zine amazina gabwe boba kuwagira bagambe oyo ye wafo oyo okumpagira batekeddwa nange ntekeddwa bawagira era baba janga bakola byenkola nange nja bawagira kati nze ndi subscriber ku channel yo nawo oli subscriber ku channel yange musango ki oguliwo twandigambye nti nero nze nina kuwagira bwagizigwe nebo tampagire naye nkuwagira nawo mpagira ojja kwekanga ne Simon subscriber wo nga nawe wuwe oli era ngo jano labe bibyo no ebibye naye nalabe bibyo kandi kati nze nyizo ba subscriber wo nganze papa si yange si yakuwagira papa si yange yagamba what is trending Chia chitambula kati monsi. Yes. Chovola ujasa anganga buli YouTube. Subscribe wa mune. Aha. Buli leche ditambula. Na ye. Ne wali uo mtu oli. Atuwa amanyi. Obadde ne mitwalo asatu ameka. Abiri mwenda. Emitwalo eje jabu ze tugenda kutuka wawu. Abantu awo bakufuula bizonto. Yes. Boba inzo kubati basobola kwagala kukola katambi. Nenge no wansi olumanyi olumba tuwocha nayo. Batuwocha ayo. Chitufu. Oyo. Omuntu oyo yebali. Yebali. Choka. Na yeke nyini nyini ya inayo talent. Jasobulo koze sa. Yeyo kuchayo. Mulutalo runo. Ngugambi, waliyo madekao mtu na kubile simu na gamba. Saba zonto uliotia. Sagana no kugamba manya munanga masimu gano. Bagano njiza. Na yemu yebali tulimabega mwongene mugende maso. Tuogerele kunsonge. Tuogerele kunsonge eno. Na ye ha. Nesimu ya zino. Basi kwa atate pa kuate simu ya angi. Nibano nyeleza. Nenga ya kutumye. Okolecha ati okola era no chikola okitegedde kati omuntu oyo tutuseewo tutya wano gwe kugamba nti no nze nkolera abantu bali nze sekolera aha nsoka kwekolera bwe mmala okwekolera nze mba ku radio nkola ebinyizo every morning ebinyizo ebyo byote byatuse kunze nze nji yabiyiye Nenchi imagine nga ngamba omuntu asobola kuyita mu life weti ne weti. Ogenda okwekanga ng'omuntu akubira essimu nga ekyo kyennyini ekinyizo ky'okoze kyantuukako kko. Oyo ajjako era enkyagambe nti saabazo nti atukolera ebinyizo byaffe. Naye nga mu kubikola abadde okola justi. Kye kino kye tuyitamu wano olwaleero. N'olwekyo nga tonnaba kutandika kuntabukira lwaleero. Sooka ojjukire nti nakolako. Nze omusajja ayitibwa Chairman Nyanzi oyo. Yangamba kolumu era nalina okusomozebwa nengenda ne mwebuzaako nangamba abantu abasinga tunenya babwerere baba balwana olutalo ne banafuwa bunafuyi kati tubasiimenga ko ddi lwe balwana okuva bwe balwanira paka bwe bakoma nampa example ya Ronald Mayinja nangamba Ronald Mayinja yayimba ennyimba za tuli ku bunkenke Africa biki byonna Era zo tuzikoze sawe tuzetaze. Tujja yezo ze tuetaga. Arabika yasoka abayimbi musu. Kale aba generation yeno muzeko bali babasudde bani. Mayinja yezo kuba ye basoka mu struggle. Aha. Netuka ne mukoya bukoyi. Natugesera ndoza ne mukeeta.
oba oli awo oba naserera tuchita kuserera navaako naye nyanzi yangamba nti byonna byonna nga tumukomerera tumukomerera ku nyimba z'empya nabikolwa bye bipya naye ziri ennyimba enkadde era tuzisaamu ne tuziwuliranga za struggle ne tuzikozesa kati omuntu ononyayo ebyo byolowooza nti nno byali bibi n'obimuvunaanira ebirungi n'osigala ng'omuwa krediti eyo naye bannaffe abastruggle ensobi gye bakole olumu nti bwe bakulaba ng'olabika nga toli mu kkubo lye bakwetaagiramu bwe batandika okukutwalaganya tebasooka kussaayo ndowooza yakubiri kugamba nti naye omuntu ono tubaddenga naye kino kisoboka tebalinda ndowooza ndala bo bakugabanyizaawo panchi zo gamba tukugabanyizaawo kuba nawe obadde paka panchi weekukubye nedda njagala ombulireko ng'omu gwe nakuba owebitaano munnange nakuba owebitaano nga mmaze muwa nze nga nsooka nenkulinda ne bakutwala era nga bwe nzija n'enkola ojja ne mu comments aba ne bajalaga bulijjo tulinda ono tuggalewo era mulimu be mbadde sitwalira nga ntunulamu nendaba neŋŋamba wali ompuliddeko nga njogera ki ku ssennyonyi kubanga nga nsooka nentunulaanoonya bujulizi nga mbeerawo neŋŋaa nti owange ssennyonyi bwe lukyenkya nenkizuula nti ddaladdala yatagadde nja kujja naye nga nkyajja n'owebitaano era nasooka kulinda neninda nendaba nea kati kyogamba abakutwalaganya basooke balinde mu balabe byokolabandibadde nga basooka ne balinda nze nkugambye omuliro gulinkugambakusooka nze nninda genda nga wetegereza byonna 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 gye mbadde ngaebiriwonaye omuntu asobola okussa mu memore ye najjukira bwaba badde mugoberezi wankawulidde naye sina kyakuddamu njagala tutuuke wali najja ng'agoberera nagaa nti naye bajjanga bweruti nze tewaliwoko lunaku nogamba nti nno gundi baamutandikana ne bamwokya leero nenzija enkya nedda ssebo osooka n'ogumiikiriza nsooka nenninda nensoma embeera nga sigwayo bugwi kati owayo walidde tewalidde nzebuuza nkolera bantu nze abali eyo nze wammambakolera sinnalya ku ssente ya muntu n'obwavu bwendiko kati bungi nnyo asobola okutwokya atwokye tuli bubi walidde sente zeggulu tewalidde sinnalya ku ssente ya muntu n'egi ne bakuyisa akatimu mukama we bati nkugambye tebayinza kujjayo wadde akasavu teri yadde akanyeebwa akasobola okujjira ku kazingoonya teri olowooza bwaki bakikola nga n'amaanyi mayitirivu kuba nga bulijjo emboozi bwe najiwulira ku juniya akakodyo k'okuzisaako okulinda ndowooza wakanjigiriza nange ntera okulindamu nembwamamukko bwenti nensoma embeera yate wekituuka ku muntu gwe mmaanyi mu butuufu olumu nkaluubirizibwa okujja okonfulontinga oyo omuntu naye mbamanyi ono nja kumulaba emmotoka weneekyuka engatto we zinaakyuka ekituufu sinalabawo kikyuka ku lukaaga simanyi oba osoose naawe kulaazaamu naye nasooka neŋŋamba kanende ndabe komenti nenziraba nga zijja walimu mukola waaka agamba kasuruku yatugambye walidde juniya yatugambye walidde bizonto mwalidde neŋŋamba tunaabiraba abantu be boogerako ne mbagumiikiriza paka we baavuddeyo ne bagamba mwaliyo kati awo nenkonfaminga nti mwalidde kuba mwaliyo ffe tumanyi yagenda eggulu kati zanero okubeerayo kwaffe si kwajjo nti kwakwosa ggulo si kwaggulo okuvayo twavaayo twakola ebbanga erisussa mu wiikisa ebbiri nga tukola bulungi bulungi nga ne gurupu tenayawukanamu nga mukyatematema ne gurupu tenayawukanamu abagamba nti gurupu yayawukanyemu balimba teekamu bizonto komedi awo bizonto komedi gwe wamatulaba ku dafaino kyano kyensooka okusaba subscribinga ku bizonto komedi empya oteekemu owandike ku eyo obuuze ono noono nga tebalabika awo tuba tutegeeza bayawukanye
kigambo kwawukana kirala era emirundi gye twawukanye ogirabye bwe twawukana ne Dr. T, Dr. T yavaayo mu kamera n'agamba nze njawukanye ne bazonto naffe ne tujja twawukanye ne bazonto bwe twaddamu okwawukana ogwokubiri gw'omu kubakola interview ezasooka nga basajja bagamba ffe tukutte lyaffe wafunye yaani ajja n'agamba nti tukutte ekkubo lyaffe balika bakyaswamamu balika nawo balina akakubo ekyo kye nkugambye nti lindako bajje tewannabaawo omuntu agamba nti twayawukanye tewali kigambo kwawukana kirala era mbitunuulira bwe nti ng'omuntu ataddeko omutwe ku vidiyo ye kubanga ayagala etambule n'agamba bizonto byawukanye kyano evuddewo tebiriyo ne kyano yavaawo kyano yavaawo yavaawo etya si yesoose okuvaawo kyano nyingi zizze nga zivaawo kyano nyingi zizze nga zivaawo abamu ne bazinoonya ne bazifuna abalala ne bazinoonya ne zibulira ddala nange olwaleero nkyalina essuubi nti nja kugifuna ekyankozesezza nga sinnagifuna kugamba nti nno nyinza okulinda neetwala ebbanga ddene ng'abantu boogera gwe toyanukula nga sikola nze by the way mekanizimu ya bizonto ey'okulwana entalo za mwalidde teri mu kujja kunnyonnyola saalidde nalidde emirundi gyonna gyonna gye batuliyisizza si gwe gusoose guno twalyako ebisatu ewa baabitugamba mutwabirya mu state house twalyako zonna zonna zetuzze nga tulya zetutaddeyo naye nkugambye nti oyo ggulu agenda okubaawo wayiseewo ebbanga era ne tujja ne tukola bwe byafulumamukaawo ne batuwaamu kolevo ne tukola nga tuli kweri strategy yaffe banaatulabira ku bikolwa byaffe okitegedde era comments ne zikyuka baatugamba bwe bati naye tubakkiririzaamu bwebityo walo ne vidiyo gye twakola omu naagaa muzzeeyo ku nnono yammwe okitegedde back to your roots ne tutambula bwe tutyo kunonoki eyokulya oba eyokukola eyokukola nga tukoze nga alaba content gwatusuubiramu yooyo kaakati bwe kyatambudde ne kitambula ndowooza oli n'alwana jjewo ki ground kwe tulwanira okitegedde kubanga omuntu asobola okujja ngabuli wakuyiikiriza ojjayo akambe n'amanya nti wabula bw'aba n'akambe simulumba talumbika tasoboka asooka kweka kambe n'amanya ni kaakati okumusobola omukwekako akambe awo n'olyoka omukuba mpi kisoboka so peji okugenda kuno yatandika etyo okugenda wakera bukezi ng'etemye kyekyaliwo tulina version zetuwulira ez'enjawulo eyiyo egamba ki buli muntu waddembe okuwa version ye gyawulira nti gyayagala nze concentration yange olwaleero tugezaako kunoonya kyano n'abakugu ab'enjawulo n'abantu ab'enjawulo buli omu waali agezaako kunoonya kyano leero wenjogerera ne shani ali mu kunoonya kyano gwe mulimu kati gwakola kunoonya kyano naye ali mulimu gwa kunoonya kyano era abamusongamu nga bagamba nti nno shani yabbye kyano okujjako buli muntu wano waali olina engeri gyokyogeddemu nga ndabira ddala walabya show yaffe yajja okuba ntambiwe yampadde analysis ne ŋŋamba shani yagirina tosonga munze naye kenyini nyini ali ku mulimu gwa kunoonya kyano tuli kukawefube wa kunoonya kyano bwenaaba ekomyewo katonda ng'atusaasidde ejja kudda bwenaagaana neeno ejja kukula kubanga neeno yali nto omuntu osembayo ng'omugamba ki entalo nyingi entalo nyingi entalo nyingi ezisoboka n'ezitakola ki n'ezitasoboka nze kati omanyi nti nno Muzeyi Magala baamukubidde essimu waliwo omuntu yakubidde Muzeyi Magala essimu atya n'amugamba Muzeyi Magala oli otya gye ndi obwavu bukuyisa butya o Muzeyi Magala bunnuma saawa zonto yagenze eggulu n'ajjayo sente zo miliyoni 7 baazimuwadde endaba toddamu kukiza kukukyaza yabbye sente zo ng'omuntu ali eno akubira Muzeyi Magala ngakubira Muzeyi Magala toddamu kukiza muntu oyo kukyaza yabbye sente zo oyo ne mmanya nti okay Muzeyi Magala tasirika era mangi nakugamba Muzeyi Magala
musajja mukalu era olwavudde ku simu nanga wange waliwo ankubidde wano yegundi angambye wabye sente zange eggulu togenda mwogera sijja mwogera gwe toli mukalukalu kimala sina nsonga lwaki nziramu ebyo naye nga muzeyimagala abatamukubidde no somu si babiri ne bamusajjestingirayo ne pages z'abatandika okugendako ndi kakati wandibadde kati ofokasinga nnyo ku chano ya gundi kufocus 360 da final chano ofokasinga nnyo ku chano ya gundi abo bagenda kusuula mzee magalanze mumanyi ngo noza namukola even before you yes na yawo nali nkola mbyewunyisa weyazimbe entana mubanga eno mwagalo ono owembozi yes mumanyi manyoli owebyewu kakati waliwo abamukubira simu nga bamugamba nti totawana okitegedde kakati bwobanga tuli mu nsinga erimu bwe kityo osooka n'okkiriza nomanya nti luno olutalo luyinza okuba si bwe ndusuubira nti bwe luli nti lugazimuko okusinga bwe nkirowooza waliyo anoonya ba ex bange abatwala bakola eki bamuwe bwino nina ex eyankubidde jjo nagambani nze nkooye essimu gwogamba abantu bankubire nemugaze simanyi ekisiwo akubira nako ekisa kubira nako asobola okunkubira ababo mwewalana togezanga nofoka ekisiwa nze sirina kalokati na ekisi kati wansi ya ekisi ya ekisi waliyo ng'ogwo gwegwo naga banoonya sitole mu buli mbeera kati oli awulira ng'ayagala kuba awulizeeyo mu ttaka era kati waliyo omuntu ndowooza mulinga ga kakati bano okubasobola noza bajja nti zonto naye yandibadde akwatalirye ng'ekimuluma kulaba nti nno janti zonto akola ki akyaliwo waali nti janti zonto ne saba zonto bali bombi byonna byonna bisoboka omanyi ndowooza olusa okuvaayo n'oyogera kiyamba saagala yintavyu eno erabike nga nze akuyamba okweggyako omusaalaba era mbadde sijagala senga tobadde zanero sandigikoze Faruku yankubiddeko ye naganye n'okukwata kuba nategedde nti bw'anansaba interview n'amugamba nti anti sijja kuwa Kafton nankubira n'ansaba naye ne ŋŋaana Kasuku naŋŋamba nemuga Kasuku kankireka awo lwa nsonga nti nyinza okwogerera ebinanyiiza abantu negiddamu neginfuukira mizibu kati mbyewala naye ggwe era kinkoze bubi nabadde nina okukubuulira biki byolina okumbuuza nebyotalina kumbuuza naye nze mbuuza bibuuzo bibeera muli nga babuuza lwaki lwe mugenze eggulu kuba twageze olugero nti endiga lwange lwebuze akamyuwe kabuze embwayo weefuluma obubi omulimu ebyoyi netugamba bizondo ebivudde eggulu ate webyakati omuntu ayogera ggulu naye nga bameka bensisinkanye simanyi bosisinkanye nga tetumanyi nga tomanyi kubanze manyi bebantutteko manyi bakututteko emirundi ebiri gyemmanyi egyo gyombi naliwo nga droni ekukima kati nga tuggalawo kuba waŋŋambye dobudde kanfundikire naki producer saawe weze omanyi nti omugenzi sima all access ekyuli lwafuna drone eyo gye baamukubiramu amasasi twali abantu basatu lwagifuna atya lwebagimuwa nga akaabye n'amaziga balyoke bagimuwe twali abantu aba nali nze ashibaga kato neikyuli naye nga fenna batulese tuze nga miwunyo okitegedde kati teebereza wakati w'olwaleero neikyuli weyafunira drone wayiseewo myaka emeka musajja yafadda netukola nedduwa tegiweza ebiri giweza ebiri ŋŋamba wakati w'okufuna drone ozi drone yagifuna wama yagifuna yamala nayo emyaka ng'emeka ng'ebiri nga tebannamukuba okay omuntu era nasanyuka nnyo nga ndabya ashibaga kato nga ze mu kamera bwe bali bakayanira drone eyo kubanga nze nga sisobola kuvaayo kugamba nti bannange nalaba nga bagimuwa nali wali ye ng'ali wano nga shibaga ali wano okitegedde ng'ebyange bibi nnyo okusinga ku byabwe okitegedde nze ebyange enzija yange yali mbi okusinga ku byabwe
naye nga nabo si birungi nnyo. Kati bwe baamaliriza abantu batandika okwetuuma drone ya gundi. Drone yagifuna bw'ati. Ashibaga najja mu kamera n'agamba ikyuli ye drone yiye ne gye yagijja manyiiyo nenfuna gye yagifunamu ngimanyi waliwo jene yagimuwa. Ne ngamba Isimaaba yali ku mibunyo n'afuna drone. Kyeki tulowoozesa ndi gweggulu we wali ku mibunyo tewafuna sente. Kakati mukama wange abantu banjawulo. Okitegedde? Bw'okuba omwana wo si bw'okuba owamuggyawo. Ekyo kimu. Ekyokubiri, naye musajja wattu nkugambye nti embeera ye teyali mbinga yange gye nnagiramu. Naye ate era yali aviirayo awo. Naye nga bw'omanyi nti yali musajja mukujjukujju. N'ataviirayo awo. Yakozesa bukujjukujju bwe. N'ataviirayo awo. Kyekyo. Ate nga ffenna tukkiriza olaba ekyuli yafadda. Naye ne sitole za leero obutambi bwe bubanga bwe yaliko ndinze jjo. Kitegeeza obukujjukujju bwalina ssente bwe tulina. Senga bwe ffe tetubulina. Kakati bwe kiba nti nali nfunyeeko emiwunyo mabega bwe gityo nga temumanyi nga saakyuka. Lwaki munvuma leero? Y'ensonga lwaki mba saagala kubyogerako? Mba njagala mbireka awo. Omuntu anjajinge bw'amala akale nabyo. Omuntu omulaba n'agamba nti baakoze endagaano nga balina okukyusa content. Kati nga tugenda kutandika kukola ki? Kuyimba nnyimba z'abalongo oba kusomesa nnima ya butunda. Siina kye nkyusa. Ninako ezijjukira mu kukutuuka eggulu. Timwakola akatambi nga kagamba katya. Akatambi kali kagamba katyaka akabatwaza eggulu ku mpingu. Anti akatya oba onsimye kye nnagaanye okwogera. Anti ekibi kati ebintu oza okukola yintavyu kyokka ate toyagala kwogera. Kyogambe sinnakuyitako nti zanero jangu. Kale nkutadde mu kamera okkiriza yintavyu. Suula nti byenjogedde bimala. Tebimala. Era by the way kino nkikugamba obuzibu bwaffe tebuli kwa 100 skits. Bwe ziba mweziri bazeekwese pozi nga tebakyogedde bugezi. 100 skits kyenyinza okuzirowoozaako nti ziyinza okuba zongera bwongezi ku muliro guno nga n'abazireetako omuliro tebalina buvunaanyizibwa bugwongerako omuliro. Omuntu 100 skits ezo bwe tuzikola bapromota ne bazibuukira. 100 skits ezo ze zaalimu Reini. Reini yakola ze zaalimu ne Saha. Yes. Era tuwulira yeeyo ddiiru eyinza okubanga yagenda. Kakati eggulu nkugamba kino. Okustopinga 100 skits. Kati kankugambe kino. Ffenna nga bwe twali abasatu twanyiiza abaali baagalo ziryamu ssente. Ate batya. Waliwo abaazirabamu omulyo. 100 skits. Namugenda kolamu concert kiki. Waliwo abaazirabamu omulyo gwe manyi ekyo. Ne bazibuukira mangu era ne bazi owuninga. Bwe maloozi owuninga nga bamanyi tusobola okufuuka property yaabwe. Okitegedde? Saha n'avaamu. N'angamba nti muganda wange waliwo ababuukidde ekintu kino baagala kiryamu ssente. Tobeesembereza. Reini 100 skits. Gundi bw'avaamu Saha. Si kuva mu kuzikola. Naye kuva mu bino nti nno kubanga twali tutuuse ekiseera nga tugaba ffenna tulumba kirindi kati. Naye nga buli muntu yayingiramu ku lulwe nti Saha yatusookayo. Mu nnyimba. Ne tujja ne skits. Reini ne bajja ne skits. Ne batumba etu baali bajja. Kakati bwe tumaliriza awo nga tumaze okulaba nno waliwo abaagala okikozesa nga akagundi baliemu. Ne tuva ku ky'okujjira awamu. Saha n'asigala bwogu. Ng'ayimba ennyimba ze. Ng'ayimba ennyimba ze. Naffe nga tukola byaffe ne Reini ng'akola bibye. Okitegedde? Ne kinyiiza abantu. Ne batandika okutambuza propaganda nti Saha yagenze eggulu. Ne bamuwa ssente. Era ne bankubira. Nga muli naawo ne Saha yagenze eggulu ne bamuwa obukadde bubi obuwumbi bubiri abiveemu. Naye nga nze mmanyi nti teyagendayo. Ne wabaawo n'omulala n'ajja n'agamba nti naffe katwagenze tuggyeyo ssente za 100 skits. Ngenda kuzikola, tukyazikola. Tukyazikola era tugenda kuzikola. Waliwo yali agala obategekamu konsati kuba ndaba bizonto Saha
Maolana and Rain, and we discuss cricket over. Binotebiali bia concerti. Eh. Tewala wako press conference emu. Ngaya 100 skits. Wana chidaba. Eh. Yali wo. Ngegamba, bayimbi, neba comedian, neba kuze waka wa revolution. Ngaba subira saho kuja mu press conference na fe, neba Rain. Niruta agenda yufa basatu. Press conference negenda ma. Ngabaji zimba gube omotemo gwatemira eri. Kati eche chibinje echo ati eche chiko eche cha kubide bagala. Mm. Andi kati ntandi seno vako. Yogera. Ndeka kati. Ako katono nyoka ise wo bini ali ati. Ama mwebale nyome bali dala bini jali taina tabu. Ya kuyisanga wo. Bisomo jinyoka. Era nzo kudda kati nga doctor. Okusoma kuzibu olaba okusoma kwa yeseka yenviri ku mutwe. Mwika yasezene kati bwati nga kali yalinga wanonga tugamba wakawalate. Nendo zo okusoma. Ekibalire okuguza enviri aleche nazula. Ki? Teri yo saluni ndi noja kuchitire wa papa godi. Akusale munti ngene wali ku VIP ba mpepe tengende. Ojagenda okusala kwa chikumi. Chikumi cha dola. Kakati gubala wala munge chikumi bochiweleze kachi wa matirio. No gamba hawa no mugezi. Habene mvirizi. Hile geza ningende yombaku. Noze chapa mumanyagani. Chovula baba ne mvirizi hawe. Haba mune agula machine. Matofu junior yansekele langa ngeze. Ngapuli mvirizi nisa. Baba kubera wano. Wandi esa zeno kwe sala. Wawo igabi inji. Yana yovayonga bini aguze machine yesala. Ya bivako kati. Eh, namana nakakana kali na kiriza. Madando za sino ya ba making awe batyo okubanga endigazo mu winte. Obudde tebayina bogera ndugaya kumale esawa namba ngo tudali bakusala. Ekyo kimu. Nokusala kwa bei. Kati ngaguze machine ne wemwe kirevosing. Ngatumaliriza. Abakula bakuno soko balagirire waje waze. YouTube channel bajita Bizonto Comedy. Erinya lisigaderi elimu. Erinya lisigaderi elimu. Tuchagezako okuji designinga tujinonyeza abakugu batuyambeko jizimba tulabe graphics nga ziteredde nebirala kye twasoso kufaako kulaba nti weeri nti osobola okutu accessinga ebibuzo ebibaddenga bingi bannange mwabaki nga temukola bannange buzibu ki kati ekyokuddamu omuntu bwajjanga mbuuza muteerako link n'agenda bugenzi so far ba subscribers babadde bakoze bulungi 13 zendaba ne views zijja ya desi nyingi na ezijja tubasaba mwongere muko yatunyigira tukwetondedde tusonyiwe so byebyo tubasaba busabi mutugoberere Bizonto Comedy waka abantu basubize saagala kubeera wano nze sibiri mu muzaffa ne lero nkoze saagala kubeera wano nga abasajja tugenda kuba tugenda bate kake erise George onsanze nkolaki kusanze omaliriza sikolangako mu interview nga ndi mu uniform ya Bizonto lero lwensoose kitegeeza mbadde nkola nondetaka na guluba paka mu kamera yo yes so tambula tubajajingire ku bikolwa byabwe bone katonda wa musajja wange gwe nade nalikira nti ayinza okutyamu yadde janti Zonto nate mugumuno okusinga bwe nali mulabi. So, we tuli. Yagamba tunalabira ku bikolwa byammwe. Waakera wanakyuka nga tugamba munnaye. Kyo kitufu mwagende guru. Twatuuke guru. Engeri gye mwagenda. Si twagende guru. Twatuuke guru. Kitere kyogere bw'otyo. Mwatuuke guru. Twatuuke guru. Era ne muvaayo eggulu. Era ne tuvaayo. Mwavaayo n'ekiveera oba mwavaayo ngalonsi. Ebyaliyo. Nebirala ebiddakaawo muganda wange kwata minzaani oseeko bogambye abaali bagenze bye baakola nga bavuddeyo oseeko naffe. Gamba oli akulaba nze siri mulamuzi. Mugambye awulidde. Kale VAR wetyo webadde woba erina ekibuuzo kyonna onsuubiza nti nsobola okukuza nga bansirikidde ebibuuzo ebirakuba ebisinga mbi. Gulupu tenayawukanamu. Gulupu weri. Gupu wewe. Wazijokeza mbwa mimi bali bamutwala. Nadduka mbo ne radio byali bitufu. Mbunga ali aluwa ingira Sudan na inga kugamba achali ku radio Uganda agamba. Nze president. Nawo tugamba grupu weri. Fetu tunayo grupu nsokole. Grupu che chiza nero. Grupu be bantu. Hmm? Grupu be bantu. Mhm.
okubera okw'abantu kutegeeza nti bizonto weebiri oyagala abantu nga tebakola oba oyagala gurupu weeri abantu be bavuddemu ate kati basobola okukola nga nkima zezikola akogambye olwaleero okuba bbaako olinga kanavaro oyera buli gujja banneetegekedde naye kale focus 360 wetyo tamudondako olwaleero mbadde ne Ssaabazonto nga nnyonnyola ku nsonga zaabwe ez'eggulu siri mulamuzi nange nfunye kakisa ankwatiddwa kafansonyi n'agamba kati ono muma interview namutunulako nti enkiya kafansonyi oluusi kakuyisaawo so ke kampisizaawo ate namwe mwantumye mmunoonye naye ayogere tuve mu speculations kubaffe twakubye VAR ekisinga obulungi goolo ezisinga ziraga zanywedde mwagenda eggulu eŋŋenda togitunyonnyodde mwatuuka temwagenda mwatuuka eggulu era tumanyiiyo oli n'atugamba mwajja era tetulina bukakafu nti tetuliddayo so kyekyo Alumunda wa Enterprises Uganda Limited. Bannaffe ba Riese Business mu ggwanga Uganda basangibwa Nansana. Ivory Hotel opposite yao enamba y'essimu eno gikubeko. Nana Habo Mouthwash bakugamba nti gwalina ekizibu kyonna ku mannyo. Ganyenyera, olina akasu, ebyo buno bikuluma, bw'osenya bivaamu omusaayi. Nana Habo Mouthwash. Kacupa kali ku original bakakasibwa UNBS era okakwatako mulama mulimu digital ezo ziwuli enamba oziwulira. N'okakasa nti oli ku original tebakuguza kapa mu kutiya so nana enamba y'essimu eyo naawe ali ebweru osobola okukatumya ng'okozesa abantu bo wano ne bakakuweereza ate era Haji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa gwe naawe alina ebizibu eby'enjawulo mukubireko abe ng'asobola okubeera nga akusomera ku dduwa genda subscribinga ku bizonto comedy empya eriwo erinnya lye limu ng'ekkadde woteekamu bizonto comedy kati kuliko 13 togamba obadde omanyi ya mitwalo abiri obadde mu 27 abiri mu mwenda by the way buli lwojja bagambeko bajjukize kwa bebamu kweje ejije 17 oyagalako musanvu oyagalako musanvu amina mugende mu subscribing abadde final channel mwena mugende wali ku bizonto comedy mu subscribing ekikulu ye information togenda akonti oba mukwano woba otega radio gyosangako kyoyagala gyowulira so obanga olabye kyebakoze kikunyumidde subscribe obenga osobola ofuna ebisigadde ate obeere awo nga oliekizamina ku bye tuwulidde baalidde kukyusa content kati gw'otunuleyo eri olabe content yakyusa kano katono obuzibu kulya kutulya mulukwe bwe obuzibu muyinza muti okutule kulira fembe mwe mmundu zaffe mmenyi kati nzo manya akatengo kange kati gw'oba walidde nzo nsuubira kukola ki nziruke nkwatemu ebyange ebyanguwa kuba oba walidde oba watiitidde ate nga mubagumu benneesi nawiraku tulangaawo ndeka ye ne mugamba eŋŋamba nze wange wange ebyo si byogera era ndeka sikiiti ke mwakoze akabatuuse eggulu mbwoba olubuto olwa eŋŋamba nze ebyo bye nagoba sisobola bintu bya mbirigo kati naawe oba ogyemu embirigo era nze ngenda kutunulayo bwe nti nga ndaba mukyalimu embirigo oba embirigo zakendedde nibakugamba kyeggwa naye weeraba wiyawutu